Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagala tutunuulire eddagala lino liyitibwa ebbombo. Ebbombo lino osobola okuliggyawo wano n'olitwala n'ofuna w'olisimba, naye mulimu abagamba nti ngenda n'ensimbuliza eddagala ne ligaana okukwata ne lifa. Kye njagadde okulaga ggwe alina omukono ogutasimba ddagala oba ogutakola ddagala, njagadde nkulage ky'olina okukola. Bw'oba olabye endokwa kati ng'eno ey'ebbombo oyagala kugiggyawo ogitwale ogisimbe ewalala, ki ky'olina okukola? Genda ku kitooke kya gonja ofuneko ekyayi, ekyayi ekyo kyesibe ku mukono bw'oti nga bw'olaba bwe nkikoze, kyesibe ku mukono, naye kisibe ku mukono ogwo gw'okozesa, ogwo ogubeera ogw'amaanyi gw'okozesa kw'oba okisiba. N'oluvannyuma beera ng'okuula endokwa eyo, era ogikuuza mukono ogwo gw'osibyeko ekyayi gw'olina okukozesa ng'ogikuula okusobola okugitwala ogisimba. Beera ng'ogikuula nga bw'olaba. Ggwe atalina mukono nga bw'osimba ekintu kifa tekikula, bw'otyo bw'olina okukola. Era ne mu kusima ekinnya olina kukozesa guno gwennyini omukono ng'akaayi kwekali, n'osima bulungi ekinnya. Bw'omala okusima kwata endokwa bw'oti nga bw'olaba, era guno gwennyini omukono gw'olina okukozesa kw'osibye akaayi ka gonja, gwe mukono gw'olina okukozesa. Kaiteekako ettaka nga bw'olaba. Gonja mulungi nnyo, agonjoola ebizibu byonna ebiremesa omukono gwo okubeera nga gukola eddagala. Kati bbombo lyaffe eryo tulisimbye bulungi. Bw'omala oddisimba beera ng'oliyiwako amazzi, kiba kiwedde awo. Nga tolina mukono nga bw'osimba eddagala lifa terikwata, weesibeeko akaayi ka gonja, eddagala lijja kukula, lijja kukwata. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.